Ebi byomumo bisetingiddwa weetaaga bwetaaga okufuna direction eriyo nayo yita mu kukkiriza mu kuguminkiriza mu kwesiga Katonda mwana wattu mu naye ebibyo ojja kumala obifuna Bayibuli kati ndikibuunika pagamba nti wadde nannyini kino amin kkiriza Katonda kyasobola okukyusa obulamu ng'era bwe yabujja mu lubuto lwa nnyoko n'owataba wamuzi asobola okujja mu mbeera gy'oli nga tewali amulekesereza kubanga nakataziizibwa nga atandisa okukola mayindi waliwo mu lubuto naye ani yakujja mu lubuto eri Katonda eyakujja mu lubuto lwa nnyoko ajja kujja mu kizibu ky'oyitamu naye saba mukowole ajja kukuwonya amin awanirira ebizinga amazzi ne gatabisaanyawo kibaire ekizinga kiba kyetoloddwa ekisaagala munnange obulamu bwange bwetoloddwa ebizibu n'ebizinga byetoloddwa amazzi ne tegabisaanyawo oba ebizibu bikwetolodde tebigenda kusaanyawo oyo awulira okusa eyakusimbawo eyakuleeta mu nsi muno y'alina okutuukiriza pulaani ze ennungi eri obulamu bwe amiina tewaya teri asobola kukuloba okutuusa ng'oyaniriza eddogo mu bulamu bwe kiringa era n'omuzi kisaba okukusabira okwaniriza omusa tusanga yeetegese mu pozisoni yaako ati abawuta ekikolimo ate ekikolimo kibuukira nga nkukumi amiina ebikolimo ani nannyini ekyomulowooza bwegatutaweeteeka mu kkubo lyalo nga bikutomera ate ani nannyini mukisa Katonda naye ne sitaani alugaba oba sitaani bwabuyinze kuli fenna palo yagamba ebya sitaani tebiwanga biwa mulaala biwangaala kisinziira endagaano engeri omuntu gyagikuumyemu amiina era sitaani bakuga era ekyo gwolaba bwena buba mwegendereza mu lugendo lw'obulamu bwo kubanga sitaani agamba yesu ekibuga okiraba ekyo ebyobugagga obiraba kunnama zimbiku se balina byagaba kasita obunnama mingi wali abagenda ne bavunnama ne bafuna musajja omu yagenda okwewola sente mu baana bataka bukagana abasajja batonda amataka manyizo sente bazirina yagenda ng'amusingira nnyumba ye n'amugirayo ekyama namuga ekituufu oli mukwano gwange nsobola okukuyamba enguyambye naye tonsingira kintu kyo koye lwaki namuga ekituufu tosobola kukiina tosobola kunsingira ekintu kyo nekidda nga naye yeewulira nti alina ekika ky'endagaano gy'alimu togwa mu mikono gye n'owona kuli fenna gwogwawa buliza naye banaye gwogwawa beera ku saidi ya mukama mu mbeera yonna omusabe naye alituukiriza obulamu bwo okutuukirira kwawe tobalanabaga omuloko etuusanye nakuba na waasiwaasi beera mu matibu nekyolina ate okkirize mukama nti ajja kigattako ona obigattako waasiwaasi ojja kumaliriza si bulungi ojja kumaliriza siki si bulungi kubanga ekyamazima kiri nti katonda ya bizinesi olwayo engeri gye zidukanyizibwamu abantu bazidukanyiza mu bulabbayi bufere buyaayi mukumpanya bulimba tibonaetegamu ebyo ejjaggwa kubanga ekituufu kiri nti okuviira ddala ku gavumenti omukulembeze atukulembera paka ku muntu wa wansi omuntu nga talina katonda mulabbayi awedde emirimu era nakano kawulira okujjako ekisa kya katonda okukusiikiriza n'okukubeera tosobola kukwata kukateka tubale makumi ago odukanye bizinesi mu mazima ne mu butuukirivu obujjudde ogiwangaza emyezi mukaago eba yagudde mu myezi mukaago eba egudde bakuleega emisolo nga olina n'okugenda otunda obutebetebe ne bw'olina bwonna ojja osasula emisolo
Hello, Uganda, Munaka,